Abooluganda, leka twebuulirireko n'ekigambo kya Mukama ku makya gano aga leero, Omukama atukulembere. Kubanga tumanyi bulungi nnyo, Mukama ye muyinza w'ebintu byonna, ate y'agaba omukisa ogutalina buyinike. Ooluganda, obadde okimanyi ggwe wenna omuntu, toyina buyinza yadde n'akatono obusalira omuntu omusango. Ye era obadde okimanyi buli w'oyomba n'emuliraanwawo, kikosa emmeeme eyo oba kinyiiza Mukama gamba tekimusanyula yadde n'akatono. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ekyokwebuulira kyaffe kye tugenda okwebuulirako ku makya gano oba ekyawandiikibwa kivudde mu ngero. Omutwe ogwokusatu, olunyiriri olw'abirimu omunaana okutuuka eddala ku lw'abirimu omwenda, wulirawo bulungi. Olw'abirimu omunaana lugamba nti, tosaliranga munno bubi kubanga abeera gy'oli mirembe. Tosaliranga munno bubi kubanga ffenna ffenna tuli bantu twenkana. Oba oli muwanvu, oba oli kasiru, oba oli mulalu, oba oli mumpi, ffenna twenkana. So toyina buyinza busalira munno bubi, toyina buyinza busalira munno musango. Apaana era gwe wenna abadde akikola mukwano kikomye. Omuntu ali omu yekka asala omusango ye Mukama waffe Yesu Kristo. Naye ffe ensangi zino twetumiikiriza omuntu n'asalira munno omusango ebya siriyaasi nno, n'amuwalana n'atuuka ekiseera kugamba nga waabanga abadde akkirira n'asinkana n'oyo omuntu gw'aba talyagala ng'ajja kukyusa ekkubo awe tafuna akyuse ekkubo eddala. Ekyo Mukama si ky'atugamba. Abooluganda, atugambye ffenna abantu tulina kubanga tuli mirembe. Munnakoze obubi, gutumunyiigira, bireka awo bikwase Mukama, okitegeera. Naye ffe tunyiiga, tulina n'empalaniraako. Ffe munnange tulina n'empalaniraako. Mukama si w'atugamba olunaku olwaleero kitaffe ali mu ggulu ayogerako gye tuli ffenna. Munnange bino bye tubadde twetumiikiriza ne tusalira abantu emisango, nze gundi oyo yantama, newendibanga nfudde nvudde mbulamu bw'ensi eno, siri musonyiwa. Akuba atya abaana bange? Oyo omusajja munnange taata Nabiira, siri musonyiwa. Angoba atya mu maka? Nangoba mu nyumba gye twezimbira? Awo nno oli mu kweteekako omugugu, oli mu kweteekako bisawo ebyebibi ebigenda okulemesa obwakabaka bwa Katonda. Oba munfuna Abooluganda, katulaba ate olw'abirimu omwenda ddo lutugamba ki? Era ayongeddeyo n'atugamba nti, olwasatu atugambye nti toyombanga na muntu awatali nsonga. Amina Abooluganda, obanga taliiko bubi bwagukoze. Naffe tuyomba n'awatali nsonga. N'osanga omuntu n'akugamba olagera nzimu naye neyiba wange yantama, n'omubuuza neyiba yakutama, kiki kye yakukola? Yakuvuma, yakwagalira musajja? Kubanga munnange abantu abasinga abasajja be babajjako, naye nga munnange omusajja akuwalanya abantu. Omusajja kitonde butonde. Amiina, n'atuuka n'okwerabiza Mukama. Naye oli n'akugamba nze otalina kiyantama, bwakeera ku makya nga ntami. Kyokka ate nga Bayibuli etugambye oba ekigambo kya Mukama kitugambye. Amiina Abooluganda, towalananga neyibawo, towalananga muntu yenna. Toyina buyinza bukola muntu bubi, toyina buyinza busalira muntu musango, toyina buyinza buwalana muntu. Amiina. Byonna tulina bikwasa oli Mukama. Tulina okubeera abakakamu mu mitima gyaffe. Otunaabeera abakakamu, Mukama ajja kubeera wamu naffe era ajja kutuwanguza mu buli mbeera. Naye ate otunaabeera awo ne twefuula kugamba kirala nnyo, tujja kulaba obusungu bwa Mukama. N'osanga omuntu n'awala n'omuntu nga newaba nga singa oyo singa omuntu abadde aseka kati omuntu gw'atayagala n'ayitawo nga ajja kuteekako feesi embi nnyo. Newaba nga abadde ali mukulya mmere n'akoma awo taddamu kulya. Owooluganda, Mukama si kyatugamba. So leero ayogedde naffe amakya g'olwaleero luno ng'ayagala tukyuse ebikolwa byaffe, ayagala tubeere abaana abalungi, ayagala tubeere abantu abawulize. Mukama atugamba tweyagale nga ye bwe yatwagala. Yesu yatwagala, Yesu n'ayitiriza. Amina. Koolo yatwagala, Yesu n'ayitiriza, ng'okutwebwa kye kirabo kye yalondayo. Katumwebaza Omukama olw'omukwano gwe.
kati gwe Yesu kati gwe oyagala mukwano go oyagala abantu nga Yesu bwe yatwagala n'atuuka n'okwewaayo n'akomererwa ku musaalaba ne bamufumita emisumaali ne bamufumita effumu mu lubirizi n'aswazibwa n'ayambulwa n'afugirirwa amalusu n'atikirwa engule y'amaggwa ku mutwe naye ng'atwagala nga gamba nedda nze kyonna mukikole naye nsige ngenda kufiirira abantu bange. Kati gwe w'oluganda guno obudde ow'okuba mu ttooki olina omuntu gw'ofiiririra olina omuntu kugamba oyoba olina kugamba buno obudde okukkirizako kutuuse ku ssa nga basobola okukuta n'ogamba nedda nzoba munzita munzite naye nze sigenda kuva mu muntu ono sigenda kumulyamu lukwe sigenda kumwogerako kintu kibi oba gwe omwayongera okusiikuula embeera nga bakuyita nannakawanga bakuyita lukwokera bigambo gw'omu atabudde abantu awo gw'omugwe mutabuzi oyogera kino oyogera kiri wenna olinga ali kuzimpaka byonna tubikole naye akaseera gye kali omukadde akwasiza ku mmere ye omukadde wa wano tayomba ng'obugugu bwe wabulese wabusanze naffe bino byonna tubikola tusayira bannaffe emisango tuwala n'abantu tukola engambo tuyina mpalaniraako oza okusanga omuntu nga waana omuntu naye nga mazima talina nansonga lwaki amuwalana byonna tubikole naye atugambye akaseera weekali amen abooluganda so nga leero bwasiimye n'ayogerako gye tuli wakyaliwo ensonga lwaki tukyali balamu omanyi kyayagala ayagala twekuba emitima gw'abadde ajjuza ebisawo ebiwala n'abantu gw'abadde ajjuza ebisawo by'emitima emibi eby'ennugu ebyokukumpanya ebyokulya enguzi weetowolole agenda okukuyita nga oli mweru agenda okukuyita ng'owewuka agenda okukuyita nga olugoye lwo olwali olweru nga lukomyewo mu bweru bwalwo nga telukyalimu bbala lyonna amina abooluganda omukama abankuumire abampiire kyonna kimusinga okwagala naye nga twetereeze tweddaabulule kubanga mukama atwagala so bwe tunaakwata byonna by'ayagala tujja kumulaba kubanga atwagala atumanyi olengera yatuuka okwewaayo n'atufiira ku musaalaba ne yeefiiriza byonna ebya kitaawe naye najja ng'ayagala tubeere bulungi so tozanyira mu kigambo kya mukama tozanyira mu mateeka mukama ge yateeka n'ateekawo yali talikka bampaani kubanga yesu mwana wa muntu atuukiriza ekyo ky'abeera ayagala amina abooluganda olunaku olulungi mukama atugabirire atutemere amakubo egatali atuwe omukisa ogwo gwe yatulaganya okuvyegera ku bajjajjaffe Ibrahimu Isaaka ne Yakobo amina mu linnya erya Patri n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu amina sigadde nze nabakooza Silivia omuweereza wa mukama.